Ekisaawe ky’ennyonyi ekya Kabalega International Airport mu disitulikiti ya Hoima kizimbibwa aba kampuni ya Shikunan Binui International Kasaze Colors Limited SBC mu bufunze ng'omulimu guno gwatandika mu mwaka gwa 2018 era nga kyalina okugwa mu mwaka gwa 2022 kyokka enteekateeka n'etaataganyizibwa omuggalo gw'ekirwadde kya COVID-19. Tusuubira kumaliriza omulimu guno mu mwaka guno mu mwezi gwa 10. Omulimu gw'okuzimba mu kiseera kino guwesuubi nga gutuuse kyenkana ku bitundu 9 n'obutundu 7 ku buli 10. Tusigazayo okumaakinga layinizi kyokka na n'okukonekitinga mu layiti. Oluguudo lw'ennyonyi kwe ziggwa kiyite runway. Oluweza obuwanvu bwa kilomita 3.5 n'obugazi bwa mita 7.5 kyenkana luluwedde. Zota mino abatuukirwa abantu n'ebyamaguzi nayo enetera okuggyibwako engalo. Okuzimba ekisaawe kuwemensa trillion za Uganda eziwerera ddala nga zivujjiriddwa ekitongole kya Bungereza 85% ku buli 10 nga gavumenti ya kuno yasama 15% byokka ku buli 10. Gavumenti yali yakuteekamu 15% ne UKEF United Kingdom Export Finance yakuteekamu 85% ku 10. Amos Murisa, omwogezi wa kampuni enzimbi agamba nti mitundu ekyokubiri essira lya kuteekebwa ku nnyumba z'abakozi n'ebirala. Ategeeza nti ku ntandikwa bakozesa omunaala gw'entebe okulangirira ennyonyi. Bagenda connectinga gadgets wano ziyambibwe kweza entebe bakontrolinge flights ennyonyi zitandike okulandinga. Ekisaawe kino kizimbiddwa n'ekigendererwa eky'okutumbula emirimu egy'okusima amafuta era ng'agamba nti ekifo awasimbibwa ennyonyi kigazi ddala okusobola okugwako ennene n'entono. Ennyonyi z'abasaabaze tezisuubirwa kweza kisaawe kino mu bwangu kubanga essira liteekeddwa ku nnyonyi ezitikka emigogo. It is concentrating on airlifting the equipments that are going to be used in the construction of the refinery. Gloria Sebikali akulira ebyamawulire mu kitongole ekirungamya emirimu gy'okusima amafuta ekya Petroleum Authority of Uganda annyonnyodde ku kibangirizi ekyabannamakolero ekigenda okuzimbibwa ku kisaawe kino n'enkulaakulana esuubirwa. Is enabling us to develop infrastructure that can support industrialization, that can support agriculture, that can support the tourism and other sectors of the economy. Ekisaawe kino nga kiwedde kyakuwewula ku mirimu egikolebwa ku kisaawe ky'ennyonyi entebe nga byonna byakolebwa okwetekera okusima amafuta agasuubirwa okuva mu ttaka mu mwaka gwa 2025. You know the refinery is there. It's really the beginning and so this is all organized in this one place which you know has the mandate to operate and manage. Bino ebibeereddewo nga ne Katikkiro Charles Peter Mayiga alambuziddwa ekirombe ky'amafuta ekya Kingfisher Oil Development Field ekisangibwa ku mwalo gw'ebuuka mu disitulikiti ya Kikobe. Asimye kampuni ya Snook Uganda esobodde okufaayo ennyo ku bantu abawangalira awali ebirombe by'amafuta. Abantu babakoleranga bino mayumba amalungi amazzi amasomero bawulira nti bafuna kye bafunye mu nteekateeka eno y'amafuta. Freli Kajubi ne Ambrose Niwagaba Katoto ebakusakidde eggulire lino.